programu yaffe ey'olunaku olwaleero nkyaziza Honorable Moses Kasiba nti luli twamaliriza nga tukyali ku programu y'emmwanyi n'ebirime ebirala byonna ebya cash crop ne twawukana naye olw'okusaba kw'abantu abantu tebaga nti Honorable mutwongere totugayalirira mwami Kwezi twagala kusimba mwanyi twagala kumanya bwe tutambula n'olw'ensonga eyo twongere Honorable Kasiba nti mubongedde olwalirira mukomezaawo nga tugenda kwogera ku nsonga ez'enjawulo mu birime n'ebintu ebirala byonna. Honorable sooka okuze abatuliza abatulaba bannange mbalamusizaako nnyo mwebale kutwagala mwebale kutuwagira mwebale namwe kweyagala abantu balowooza Kwezi okweyagala si kwe kwagala bye balina okufuna naye nze nkitwala mu bulamu bw'ensi nti omuntu bwe baga nti Kwezi yeeyagala aba ayagala ebituufu byalina okufuna kati omuntu awuliriza puroguramu nga zino zirimu okumanya oba mutuufu oga nti yeeyagala omuntu ali ebituufu oba anywa ebituufu oba mutuufu oga nti yeeyagala abantu okweyagala tebamanyi nti kwe kwagala n'okwagala obulamu bwo wano mu Uganda tetwagala nsi yaffe naye namukwano gwange munnakenya buli kimu yalowooza nti Kenya yekisinza ekimu kyeyangambako nanga naye buli bannayuganda bayogera nabo nti bamuwagira nnyo okugjako nze yamuwakanya kuba yali ampanira mu yali ampanira nga mpanira Lake Victoria nevuga ate neeyo gye tulina wano nga tubasinzaako n'emyalo ate era gwe olowooza nti Kenya ekimu ekigifuula better than Uganda ina Lake Victoria naye omwoyo gwa wano mu Uganda abantu naddala ffe abatayagala gavumenti tulowooza nti bwe tukyaliramu n'eggwanga egwamangu naye si kituufu ensi yammwe mujagale mugiwaane mu mawanga gye mugenze mugiwaane eri bannamawanga gye muli ekyo okugiwaana tekigumya gavumenti eriko byanjawulo ennyo gavumenti n'eggwanga lyo abantu mwagale Uganda yeyaffe oba oli mu Uganda oba toliimu naye gye walaga wamala kulaga nti oli munnayuganda ogendayo waliyo amawanga agatagendayo nebakukkiriza bebaga nti ono munnayuganda jangu so totuuka eri n'oga nti eggwanga lyange ndikyaye kuba eno gye waliwo omuntu omu gwe nali njogera naye nanga nti Kwezi ebyewaffe byonna byonna nabivaako bagenda nakunziika eno oba osigadde kwewabutwa bw'okyawa eggwanga lye kiba kiddako naawe kwekyawa ate bwe weekyawe kiba kiddako kwetta bwetyo bwe tugenda okutambula ne Honorable Moses Kasiba nti muwulidde mwagala eggwanga lyammwe temwagala gavumenti naye mwagala eggwanga lyammwe ekyokwagala gavumenti oba butajagala kirala naye omuntu yenna omutegeevu ayagala eggwanga omuntu ali civilized ateekwa buteekwa okwagala eggwanga lyo bw'obanga weeyagala nga toyagala ggwanga lyo weeyagalira bwereere kubanga ekyo ky'oli ate eggwanga lyo lye kikutaddemu kale bwetyo bwe tugenda okutambula Honorable twava wano nga twogedde ku kya CDF yali bakiyita batya UCDA ekitongole nga bagenda kukimajinga ne ministry ya actually sina kukimajinga okukimajinga kyayitegeeza nti bagenda bigatta bibiri ministry ya agriculture n'ekitongole kino kyo bakijjawo bakiteeke emirimu gyakyo bagikwase ministry ya agriculture makyo kisaanewo nga bwe tulina kawo nakyo kirime mu Uganda wali owulidde ekitongole kyakyo ate ebinyeebwa nakyo ate amapaapaali naye mulimu ababifunamu sente era kakati ba agriculture officer bosanga ku district oba ne ku magombolola ewamu bali ni charge of epaapaali lyoyagala okulima obabuuzanga ku mapaapaali kati kye bagenda okukola ekitongole kyaffe nakyo kukitwala mu mapaapaali mu binyeebwa mu muwogo ng'avunaanyizibwa ku kulimisa ebinyeebwa n'ebijanjaalo era yakunnyonnyola eby'emmwanyi enjawula nti nakugamba nti kati tubadde tugamba nti Kwezi oyo olwaleero asiibye mu bammwanyi ewaffe mu bulo kakati oweekalamba amwagala nkya almost issues ezabadde eri neeno zagenda okubaamu so kimwanguyira okuba nti atambuza kintu kye kubanga kyeyayogeddeko eggulo kyayogedde leero kyagenda okwogera enkya kati ogenda mujja ekalamba omutwali mu bulongo ekalamba yabadde ayigiriza kusimba mapaapaali kakati ate omutwala eno mu mwanya oluusi ebimu ogenda okulaba nga byerabidde eddagala lyakuwadde akubira luvannyuma nti ebyo tolikozesa nabadde nerabiddemu ekyamapaapaali kyetwerabira nti Uganda ekirime kyesinga okufunamu mu birime esinga kufuna mu mwanya kyebayita kofi kyetwerabira nti abalimi ebitundu nga 65 ku 100 abalima mu Uganda era balima mwanya
kyetwerabira nti ebitundu nga Rwenzori region, ebitundu nga Elgon region, ebitundu nga Central region ye Buganda, abalimi ku balimi 108 kiri mu mwanyi. Kakati obatabula n'ab'ebinyeebwa n'abamapapaali oba oboononera n'abalimu obulo. Kakati kyenjagala era olwaleero lyose nonzizaayo ku katuni wano nga twegomba amawanga n'agatuliraanye ne ge tuli nago mu nteeseganya nga tutuula wamu okusobola okugenda okukola. Bwe gagenda okukola ate gafuna ssente ezisinga ffe. Omukago gwe bayita East African Community gutuulamu amawanga ffenna ge tumanyi, Kenya, gutuulamu Sudan, South Sudan, gutuulamu Tanzania. Era gwe guteekerateekera ebikolebwa mu mawanga ge bayita member states agali mu mukago ogwo. Bwe gaddayo eri ne gatandika okubiteeka mu nkola ate mu ngeri gye twegomba, naye ng'okubiteetsaako nti tukole kino tuteeseza wamu. Olwaleero Uganda kitundu ku African Union. African Union yalangirira emmwanyi ku lukalu lwa Africa as a strategic crop. Simanyi bwe nnyinza kizza mu lulimi Luganda. Ekimu ku birime ebitunuuliddwa okubbulula omwana w'omuddugavu. Kati abaakitegeera eri baddayo kutandika abataalina bitongole biteekawo nga bikwata ku strategic crop ey'emmwanyi. Kaakati ate ffe abaali mu lukuŋŋaana lwe lumu nga balangirira akukyali baakirangirira wano mu Uganda ate ffe tutudde okugyawo ekitongole ekya crop eri strategic ku lukalu lwa Africa. Kitegeeza nti bwe tumala okutuula n'abagezi tuddayo ne tukola ebyekisiru, naye ate abatudde abalala nga batudde naffe baddayo ebyo ebyekigezi ne babitwala mu maaso ne babimplementinga. Kaakati wano tusinga Kenya okulima emmwanyi, era bannakenya bali wano ne leero twogera nga bazze kulaba ku balimi ba mmwanyi. Nze omu ku nali abaali balambuddwako bannakenya nga bazze kulaba abalimi ba mmwanyi nga bazze mu Uganda. Abamu nno weewuunye bavaferera na mu woteeri bakomanga mu Sheraton ne bafunayo abalala awo abamanyi okuwandiika ku blackboard bazita blackboard eri ne baddayo ne bagamba nti twasasudde ssente twatuuse gye balima emmwanyi ne batusomesa nga bali mu woteeri abagezigezi be bavaamu ne badde naye ssebo ate abo basigala eri mu zi woteeri esi balya ssente nnyingi okusinga ffe abali naye kyenjagadde okugamba nti Kenya yakitegedde nti efuna mu agriculture okusinga mu birala byonna. Lwaki nti ne bw'obala ssente enkalu gavumenti zeefunye mu musolo enkalu ziyinza okuba nga tezenkana n'abantu sekinnoomu bo ze beefunidde nga n'omusolo ogwo tebabadde nga bakakatibwako okusooka okuwa. Uganda ekitongole kya UCDA omwaka oguwedde kyagifunira omusolo mu musolo tusasula abaweereza aba exporting emmwanyi basasula for example 2% balina engeri gye bagicalculating. Naye URA ng'esolooza ssente ezo ku lwa UCDA yagigiramu obuwumbi 85 bw'ensimbi za Uganda. Kakati ogwo mwaka ezo ssente za musolo, naye ate ffenna ng'otugasse wamu bannayuganda abalima twafuna obuwumbi obukadde 9 mu mwezi gw'omukaaga okuva mu gw'omukaaga obuwumbi 9 kati buli omusolo mulala tukikontributinzeko kuba emmwanyi zange zennima ze basuubula ne bazitwala ebweru yamusolozi n'asasula omusolo. By the way ezo ssente ne zigenda mu ggwanika ne zikola ebirala ze tubanja nga temutukoledde enguudo, naye n'ezo ntono ku bantu sekinnoomu ze basigaza mu mulimu gw'okulima. Atunze abantu ennaku zino mpulirayo n'abagamba nti ekitongole tutwayogera ndoza ne tukyakijjaayo. Banange ekitongole ekyo waliwo ennaku zino ebyokuwandiisa baagala okuwandiisa abantu babaggyeko omusolo. Kambabuulire bannange abatulaba n'abatuuliriza, emmwanyi yawadde omusolo emyaka 20 era atayagala yiwe musolo alina kuddayo gye gwatandikira myaka 20 tuguwa naye tuguwa happire era temugaana okwewandiisa nti okubawandiika zibawa zibasasula. Ate bizinesi bw'ogikola ng'evaamu ssente ng'ate ekyo ekivaamu ssente si kyekiwa eggwanike musolo
gwe lwaki olowooza nti asiika capati atafunamu yalina okusasula ate gwafunamu tokusasula okugjako nga tukkiriza nti temuli ssente naye kyenjagadde okugamba ku ekyo abantu bali mu bantu babagamba tebabawandiika ani abagamba abantu tebabawandiika kubanga waliwo European Union twajogerako wano n'omulimi alina ebikolo 5 egenda kumuwandiika kakati ne UCDA eyo data yinza okuba nga tekigamba abantu gamba buuse egenda gisigaza naye ngekuwandiise togati egenda kuwa kopi oli oligina egisuule naye egenda kuba nga ekuwandiise kuba neteeka lya National Coffee Act 2020 limandatinga UCDA okuba nga emanya abantu abalima emmwanyi n'obungi bwe balima buli omu n'amanya ge negyakikolera ekyo si kya bulabe mu nsi nga Bulaaya tolina nyumba gy'oyinza kusulamu nga terina nnamba oteeka okubeera ne street number nayo kenyini namba yayo buli kimu ate naawe ng'olina ennamba weebale kati fe abantu twafuna ennamba begenda ku niniyo eyo ye namba yo teri mulala agirina mu Uganda so naffe tulina ennamba muntu mwemuziyita nanga muntu naye ffe nziyita namba muntu naye nini namba muntu naye eri ku ndaga muntu kakati ate omuntu akugamba nti bwe banaategeera ebikolo bye ebyemmwanyi by'olima nga bakusolozaako omusolo nze saagala tumalemu balimi maanyi ng'ezimu ku nsonga zetuwa si ntuufu tewali mmwanyi ya Uganda efuluma wano negenda etundibwa mu katale akalala etawa musolo yonna ewa omusolo tewali muntu alina palupa kyekyuma ekijjako ebikuta by'emmwanyi okufuuka kase atawa musolo layisi asasula buli mwaka tewali rosita bano gye tugenda n'ogaa nti nsiikira kaawo oteekeko bulandi bweti nze omumpe ngenda mutundira mu bulandi eyo kasiba nte faamu atawa musolo kati ogwo omusolo olwedde bagwextendinga ku gwe omulimi tekyetaagisa kujja mu nnimiro yo kujjako musolo okujjako ng'abantu bagamba bannaabwe nti tuddayo ku musolo gw'envujjo wagumanya nga ogw'envujjo kyofunye kyowaayo otta enswa era zose nako tampeko kakati ekitokka kye basobola okukola ekitakyasoboka kubanga olwedde bakutegedde eno omusolo tuguwa abamu baguwa nga tebategerera kutegeera fe abamu ate tetuli ku leve eguwa nga tutegedde tuguwa nga tutegedde tuguwa ono gwogenda oga nti nkubire emmwanyi zange ziri kiro 10 naga nti mpa siringi 10 amala kubala nga omusolo gwogusasula gwogenda oga nti nsiikira kaawa kiro 10 naga nti mpa omutwalo amala kubala nga omusolo guli gwogusasudde waliwo n'oguli direct gwasasula ye gwe n'ogusasula indirect so tewaliwo omusolo gwa mulimu gugenda musanga mu nnimiro ekyo temukitiisa abantu nga mubajja mu kulima kubanga wano mu Buganda ffe tulina aboogezi abanywako bannaabo omuliro ne bagoba mu bizinesi abantu ne bagikola nnyo ne bagamba ababye ekyo nze kyenajja okuvumirira ne kumpita kugamba nti neebaza ababaka ba paalamenti abava mu Buganda naye meseji ezimu ezigamba abantu nti emmwanyi bagitutte si ntuufu zimalamu abantu batta amaanyi ate emmwanyi mwankole bazirime nnyo tunaye tibadumba bubbi nga bwe baalima amatooke feno ne tuga nti era amatooke naye tugakula gengera mangu olirima otya nga lijja kuvunda mangu akatalo n'okajjawa nakati ffe tugano nenkole ne tugaleeta wano kakati saagala bantu olyakubira esimunaga nti nawuddaalo batuwandiika bagenda tujjako omusolo please omusolo gw'omulimu tagusasulira mu nnimiro olwedde omusolo gw'emmwanyi weegulira tugusasula okugadde emyaka 2 etteeka lyaguteekawo gwe buuza naye okuwandiika by the way lwaki balina okuwandiika abalimi ekintu kye tulima tetukinywa ffe omugagga akinywa wa lugezigezi yeeronda alina byayagala ne byatayagala naye okusobola okutuukiriza byayagala olina kuviira ddala ku nsimba y'ekyo ekintu nga tekinnaba nakugenda nga kyamulembe kakati bw'otakisimba n'okirabirira mu mbeera y'emu n'okikungula n'okitereka mu mbeera gy'ayagala kituuka katale nga takyakyagala kakati ono alina okukikozesa alina okulaba ngaekyo kikoze ye alina kutegeera atya nti okola bubi oba okola mu butuufu akatale kaleme kufaako eggwanga ng'ate talina kumanya kakati ebintu ebimu tusaanye nga naffe abantu bannayuganda twebeereremu
amateeka n'enteekateeka ennungi tuzimanye, amateeka n'enteekateeka embi nazo tuzimanye. Omwogezi omu yagamba nti anaafuna ne mu kibi alabamu omukisa, ataafune ne mu mukisa alabamu ekibi. Era kituufu. Buli lwe tunaabeera nga tukola ebintu bye tukola naye nga tunoonyaamu kibi tuggwemu amaanyi. Nga n'olwaleero omukazi gwe twagobaganya Pineto Omuyitale wakyali yagga nti Mwanyi yazitwalayo ekyo kimuganye zirima ne tugenda gaggawala. Nga n'olwaleero enteekateeka gye yatugamba nti nedda abantu abasuula omutindo gwaffe ogw'emmwanyi twetaaga abalimisa n'ebitongole ebivunaanyizibwa ku nsonga eyo bibeere nga bibamanyi, biina bimanya batya nga bibawandiise. Tebijja bamanya, ajja kugireeta nga yagifuuyizza ky'atalina gifuuyiza, amulondola ye anategeera ddi. Nze njagala mbeere ne lisiti yange tutegeere tukole sampling nti nina abantu 10 nsobola kufunako 30 mu kitundu kyekimu. Bwe baba bakozesa eddagala liba lifaanagana, gundi alina obugazi bwe buti, gundi tugende kuona ono ye influencer. Zino eko 6 zaalina ku kyalo ekirala nga abalala balina bbiri talina bakoppa wuwe. Oyo bwe tumulaba nti kyakozesa kituufu naye oba talina ssente zituuka mu bajja. Naye abantu bagana okuwandiika kuti mwagala kukola ki? Mwagala kukola kifa abamu nga twogera ntuzirimu olwo ne bajja ne bazibba. Omusolo abantu bagala kugudduka. Omusolo lwe tuguwa naye abantu balowoozesa bannaabwe mu kwogera nti bwe bakuwandiika nga olyoka oguwa nti bajja kujja mu nnimiro bakuge nti okungudde endebe mmeka, twaga nti twalaba emmwanyizo nnyingi okungula endebe 9 leetako emu. Eyo tteeka terijja kubaayo mbalayirira naye ne bwe linaabaayo lijja kujja nga ddambulukufu likubaganyizibweko ebirowoozo mu paalamenti. Lino abalimi bokka be batannaba kuwandiikibwa mu bali tukiyita value chain, coffee value chain. Coffee value chain etandikira ku mulimi. Buli akwata ku mmwanyi bw'obanga onooguza omusajja oli oba omukazi oli eyeekonga, oteekwa okuba nga olinawo enteekateeka esobola omugoberera n'otegeera kyakozesa, obungi bwakungudde naki. Ate by the way wano mu Uganda abakyasaba n'endokwa accounting office agenti yagabye endokwa kakadde nga baagabira balina eka 10. Kakati bw'obanga oyagala kulwanyisa ekyo olina kusooka mugamba nti bawandiika ombuulire. Ate lisiti gye tulina okutulamu tulabe wano tewataddewo abantu mwagamba bwennyini mu population census ye Butambala tuli emitwalo 4 ate ogamba otya nti abalimi bali 6 nga kwenamu abalirako n'abaana. Kati ebyo bye tulina okugenda okusengejja. N'omuntu waawano yejjako obuvunaanyizibwa ne yenywako omuliro buli kimu n'akola entondo n'alabanga kibi n'ekirungi n'akifiirwa. N'ekirungi n'akivumirira. E Kenya tuli wano mu kudirya bitongole bya mmwanyi, tuli wano mu kudirya bitongole bya bulimi. Baleese ekitongole e Kenya biiru ne kati olwaleero eyinza okuba lwe bagikubaganyizaako ebirowo bagita Horticulture Crops Authority Bill 2024. Horticulture si yegatta bino ebirime ebyaffe ebiriso. Teekamu ebimuli, teekamu kati zino apple ze mulya muli, emicungwa, amapaapaali. By the way zisinga zonna gwokimanyi nti supermarket bw'ogenda mu supermarket ez'omu Kampala ez'ebbeeyi fruit ebibala by'e Kenya biri 80% bya Uganda biri 5. Lwaki? Ate gwe n'ekitongole senga baga nti babiteekako ekitongole mujja gamba nti baagala bibba. Bw'oba n'okwewandiisa ku mmwanyi mukyagamba nti baagala gibba. Gwe onooleeta otya apple esobola okuwoomera omuli eyeesosola. Goloza abalimi tutenda abanywi b'emmwanyi ba kaawa e Bulaaya okwesosola. Goloza nti abali b'emicungwa wano mu Kampala era bwe mbanjugula omala gamuguza buli kimu, simala gagula bucungwa. Kakati omulimi gw'otasobola kutwesinga kulaba bw'akikola olinda kumala kiteekamu n'akisubula n'afiirwa. Kakati Kenya etaddewo authority baleese biiru ya kuteekawo authority. Tulina kugamba nti balina agriculture and food authority afa eyeekola kitongole. Ebirime byonna kati batandise bifunira ebitongole ebyenjawulo. Babadde balina ekitongole kimu nga kyekivunaanyizibwa ku buli kirimwa n'emmere. Kakati bateese ekitongole ekirala Horticulture Crops Authority. Bagenda kitondawo, banaakitondawo. Teri agenda kulima mucungwa mu Kenya, teri agenda kulima bimuli mu Kenya, teri agenda kulima apple mu Kenya ng'ekitongole ekyo tekimuwadde license.
n'okwetegereza byalima. Omanyi lwaki kyekirina okujja Uganda kitegere test and preferences z'abakasitoma. Muwano okubawo license mulowooza bababba abagezi bo bamanyi nti okusobola okukwata ono omujega owe Uganda atayagala ye ebibye kubanga ne gavumenti temanyi nti erina okuteekawo akakatale kamaanyi nnyo abajja fuluutusi wano mu Uganda n'atafunye kyamisana fuluutu agigula. Amawanga gonna tetunnamanya nakumanya Ebungereza n'abatali bannayuganda baagala amatooke wano mu Uganda n'abatali baganda kati ettooke yeddiizi ne balyako ne balisindiza. Tewali wali controllinga oba olitwaliddemu ekiwuka oba olitwaliddemu ki akatale kajja kufa singa tunaafuna bakompitita. Kati yo Kenya terinda katale kaayo kufa singa efuna kompitita erina kompitita gwe bayita South Africa. Akatale ka wano naye yajjamu abo ababiri be bannannyini supermarket za fruits grocery zonna ziri mu byabwe. Fe wano abajega tuli awo bawaddiga teri afa ku bye tulima n'olwekyo teri asobola kuregulatinga mutindo gwabyo era buli lwokikwatako bwotulaga nti kino apo kya Uganda kikaawa kubanga nekyafuuyiza ye akyesalirawo ne gavumenti tekirowoozangako. Naffe abakulembeze tuli mu kulanduka biriri yateekawo tobijjaawo tetumanyi tulina n'okugiwa eno agirese private members bill horticulture crops authority mu Kenya ya muntu buntu nga kyetaagisa. Lwaki nti batunda Europe ebimuli batunda Europe amenvu kati batunda hasi ovacado takendoza ne China be basinga okutwala hasi ovacado. Nakuga nti owawano ayalese endokwa yakumatiza nti bamugule France tewaliwo mulala era bw'omala okumukuza gye biggwera gw'omanya tomubuuza ate naye yennyini talina sente zigenda kujjawo okulaba nti gwe walimye eyo y'omubannimisaako okula n'akula n'embula wemutu. Waliwo ekitongole ekyali kinoonyereza kigambe nti nno lima okula mu mukwano gwo nga Kasibanja yajja n'akufera ng'ayagala kutunda ndokwa naye togamba nti alina capacity esobola okugenda okukola bilateral understandings n'amawanga gy'onootunda. Nakugamba neighbor wange bwe baalimisa lumonde gwe bagenda okugulanga ebifalansi bwe yakula ne bamugamba nti wamubyala bubi yabyabyatala ffe twagala musoobolokofu. Kati okwewala ebintu ebifaana bwe bityo ensi ezitegedde ezitali njega ng'eno eyaffe ziteekawo ebitongole ne biwuliriza omuguzi ne bijja kwalima ne bijja kwa handola paka koona abyejjako naawe kasitoma. Kyebava baleese ekitongole ekigenda okulambika ennima y'ebimuli. Mu bimu ebitagenda kukolebwa togenda kukkirizibwa kulima kumpi n'omwala. Omanyi lwaki? Gibeeramu kazambi gireeta kazambi egimu giva malwaliro kasitoma agenda kulya mboga ate ozimutwaliranga ziva ku gundi. Wano ebyaffe gwomanyi bye tulya waliwo etteeka erigaana atunda ebikajjo okubisuza mu mwale bwayise oba waliwo ekitongole ekirondoola ekyo golowooza nti omuntu abula wasulanga anti kubuulira eno programu twagamba nti bagiyita kumanya big story erina kubaamu baagala kumanya. Golowooza omuntu owe bwayise abulwayo wasula n'akusuliza ennaanansi awalungi zagenda okusala enkya nti ye yalina ekizibu ekyokuba ng'asula awalungi zazisuze walungi. Gweoba olaba ebigaali mu butale we bisula waba basinga obulungi sipeesi ey'ebigaali omanyi nti eggwawo nga birina genda ku mwala ne babiteeka eyo naye nga babitwala babiroodinzeemu bye banaatunda enkya. Gwe bakugamba gwe walolabyeko mu butale bwonna obutwetoolodde ng'abatunda enva endiirwa bakima amazzi okugenda okuzifukirira ag'ebitaano oba oyagala nkubuulire bwe bazisuza zisobole okukeera nga ziri fresh. Bo abazirima gwe mwali mugenzeeyo waliwo ekitongole ekikuyamba ne zigenda zikiregulatinga akatono ennyo yubosi keekola kakulinda bigenze mu supermarket. Nze mala emyaka era nga sigenze mu supermarket kugula doodo nze yange mbigula mu katale eyo yo alabirayo n'aga nti ono gwe banguzizza teyalimiddwa mu kazambi. Gwe omugimu bw'ati abantu basanga bagula bigimusa. Waliwo omwami omu yaŋŋamba nti twali tuyita
jinja awo mu Lubigi waliko kazambi nangamba nti njagala genda kufuna kazambi oyo naye kazambi oyo gwe nakozesa luli amapaapali gagejja nnyo ne tegaawooma yakozesa ng'ebikumusa nawulira nga nsirikirike bwenti nanyiya amapaapaali nangamba nti gagejja naye tegaawooma konze bikola bulungi namubuuza nti bikola bulungi nanga nti bigimusa nnyo nengamba nti tufudde era motoka zibeerali nga zibirinze anange kati bwe mbuulira waawo gye balima doodo gy'omanyi ombuulire bigimusa bye bakozesa nga obimanyi oba gwe tobimanyi oŋŋambe nti ekitongole gundi nkyesiga kibalaba tewali kwesiga balimi kati bwe tugenda mu butale obulina bakompitita obulina n'abasosola abamala okwetegereza ejjo bye gye balirimye twetaagawo ebitongole ebisobola okulondoola ekyo gegendako ku disitulikiti ewamu ekasaana obuuza agriculture office oba yali atuuseeko mu kulimisa doodo bw'aba yali atuuseeyo oba alina etteeka lya implementinga ngo nasobola omuyimiriza oyo mu mufuuyire eddagala erikazi omudda aveewo kubanga yakozesezza kino ne kino so bye tulya byaffe wano abaajegewalira mu nsi yaabwe gye babigula nga bagezi tebisobola kugendayo okujjako nga biri certified n'ekitongole ekyesigibwa kati kwe kuteekawo ebitongole ebifaanana bwe bityo wubosi si y'abalimi ekitongole kya ggwanga lyonna kya standards gwe standards gwozi kigamba so ekitongole kino ete ekyabalimi kisoma mu tteeka lekiga nti kino ne kino ne kino ne kino abalimi baba ba scientist bw'oba kifuuyiza omuntu alwala kino ne kino kati waffe tufuuyiza bufuuyizi tetufaayo tugenda bali mu kukupa complex n'olwekyo tetusobola kukompitinga n'amawanga nga South Africa kyova olaba n'ebyaffe bigobwa mu supermarket ne wayingiramu ate bye tuguze ku bbeeyi ennene by the way kambabuulire omwaka oguwedde Uganda yatoola obukadde bwa doola obukadde bwa doola 8 ng'egula only fruits e Kenya atufunamu ebo bayagala kitegeera ogenda n'onoonya imports za fruit revenue from imports to Uganda fruit imports to Uganda mini exports ngo eza Kenya export revenue to Uganda from ngo categorize of fruits kati esente zilize bakulaga ze bafuna mu Uganda ze ziraga ze twabawa okitegeera kumpi obukadde bwe twajja mu mmwanyi mu mwezi gw'omusanvu bonna twabuwa bannakenya nga tubagulako fruits ozimanyi bogoya mucungwa apo miyembe nga tugula ku bannakenya ate ng'emiyembe gy'e Kenya kati wano gimaamidde anti kati gitandise okufuna n'abagifaako bagenda kati ate kugiwa ekitongole gwegojjawo bitongole ebisobola okuregulatinga quality bano bateekawo ebitongole baregulatinga quality kuba akatale bakalina akaabajega baffe fe tujjawo bo bali bateekawo n'olwekyo bannayuganda balaba puroguramu eno kino nkireese kwongereza ku byetwayogerako ebiraga nti tulina obwetaavu bwebanga eno eggwanga lifuna mu kulima nga bannayuganda basinga okulima kwe balimu tuteeka okubanga n'ekitongole kya UCDA tekimala buli kyolowooza nti tukirima kukitunda bweru nakugamba wano ebijanjaale South Sudan just Juba ebya Uganda bigula emitwalo 2 nambale kanyeebwa wanagula 15 kakati lwaki tetukyatwalayo bijanjaale lwa nsonga nti baakeberanga omutindo gwe baagala tetunnagutuusa tubateramu nfuufu kati omutindo ogutegeera otya funa abakugu b'ekitongole ekirimisa ky'ekintu wano bagende eri balaba akatale kaagala ki bakomewo wano omutindo gwenkana ki yes bakomewo wano bakiteekese mu nkola atakikola kibooko gomanyi lwaki emwanyi twagituuma kibooko bakubanga kibooko naye omanyi ekyakubyanga kibooko bannayuganda baali bakyejo nnyo ng'emwanyi zakajja mwanyi zibadde za ssente okuva edda nedda kakati bwe baatundanga abasajja eyagenza okutunda ddanga nkeera oba luli zonna adda ziweddewo kakati abazungu ne bagamba si bazungu kabakazi gavumenti negamba nti abantu ekyejo kino tujja tusobola ku muntu afunye ssente ate n'alemu okuuma obugadde bamalanga kuzirya bannaalongo tebafunako kakati bwe babalwaza abaana ng'ate bagenda basaba gavumenti nti bannaaye tuli balimi naye ate abaana baffe balwadde temubajjanjabye
kakati gavumenti ega nti ate gweze wajje mu kulima nti zaaweddewo ti sente ze twagula sente bwe ziti kakati ne bagamba nti omuntu yenna anaabeeranga n'emmwanyi enkalu mu nsonda nga nkalu era anaasangibwanga nga talina nsaawo ya mmwanyi mu nsonda kibooko ng'emuyitako kakati abasajja abaganda bwe baakazanga emmwanyi n'agamba kwezi nti naye ensawo zange 5 jangu otwaleko 2 3 zirekeewo za kibooko era emmwanyi enkalu ne leero tuziyita kibooko mwanyi kinti kibooko nti kibooko wadde iwe okitegedde ebooko yayitanga ku bantu gavumenti ya kabaka katulwalira abantu bagamba okubawandiisa simanya yamanyanga omusiri gw'olina nemanya nti osobola okugyamu ensawo 10 ddala omuntu aviregire bw'aba afunyemu ensawo 10 tewali kimugaana ati anyone particular time mu nsonda omwo okubeeramu ensawo 3 so baatunuliranga omusiri gwo ne bamanya kyokungudde ne bakubuuza ze walekawo ezisobola okulabirira awaka senga wafuna ekizibu bwe ziba teziriiwo ne bakuyisaako wembuya kibooko kati abantu ne bagamba nti atwalako 2 zireke za kibooko bw'onoozitwala owembuya ajja kumpitako ne leero tuzita ng'ate abakulu ab'emiruka n'abamagombola bayitamu okukyekinga nnyo okulaba nga abantu ba kabaka babeera bulungi era abantu ku bbeeyi gye walabanga nga ntono ate abantu ne bagaggawaliramu nnyo kubanga walingawo ne mechanisms eziba making okuba nti bagaggawala kwezi n'abatulaba tewali nsi eri extravagant nga Uganda ensonga lwaki batulankinga namba 2 mu kunywa akabisi kubanga abantu basanyufu mu Afirika ffe tusinga eri mu nsi yonna tuli bakubiri mu nsi yonna bwegenda wali nakulaba egenda emakindi ku nnyama eyo etagenda gye batatutte waka olowooza nti bannange ensinga yagaggawala naye oluvaawo kyate twayavuwadde naye ennyama eyo omuntu eka ali ebifo ebibiri ate awo ali awukkira ebbiri kubanga yakwonoona ssente ne batema kakati abantu bawano tubadde extravagance okwejalabya kwamaanyi okwejalabya okulowooza nti waliwo omulala alina okuba nga agenda kuyamba gwe kasita kyofunye okijjeewo ofunye essanyu abantu abasinga balinga tebatereka ku ssente za mmwanyi era nga tebalina kye bazikolamu naye ng'emmwanyi zivaamu ssente nyingi actually baziwasangamu abalinga bakolamu ekyamagezi bawasangamu buwasa abakyala ekyalinga kyamagezi anti wafunanga leba ne manager ekibanja ky'eggomba nga mulimu omukyala ekyebusiro nga mulimu omukyala kati ate mu kifo ky'okukwata ssente ozisasuze manager nga bye tukola kati ebyobujega eba famire yo omukyala ate yabawa bwereere bwotunda gomesi abaana bazaala bebeera leba kyalinga kya bugezi nnyo ebiseera ebyo lwaki ndowooza nti abantu lwaleero balina okwejala kwezi olaba ku national theatre buli lwakutaano meeting ezitulawo ziba zakwanjula za mbaga naye okugenda okufunawo sipeesi ku lwokusatu ng'ogenda kutuula lwakutaano olowooza ogifuna okola otyo weetaaga kati olwaleero lwakuna bw'oba oyagala kutuula lwakutaano olutali lwankya obukinga leero naye njagala ondageko awalala nga batuulawo kuyiiya ssente nga tosobola kufuna sipeesi kufuna meeting ya mbiyesente otegedde kyegamba njagala ondageko awalala meeting y'okwanjula n'embaga okufuna space wali kuna sono theatre kizibu weetaaga wiiki naye meeting y'okutuula mutetenkanya engeri gye mugenda wawoobulwa sipeesi tewali kakati oyinza n'okugiyita n'etajja ekyajja ekyo kimu ekyokubiri genda otunule n'abatulaba mugende mutunule ku bajeti z'embaga ez'embaga singa tugende ku z'okwanjula olwaleero ensaamusaamu naye ey'omuvubuka era agenda nga aggumira egenderamu obukadde ago naye waliwo n'ezituuka n'obukadde 10 kituufu ng'omuntu amobilizinze bulungi abantu
saagala kusookera ku kyakugamba nti okukuŋŋaanya ssente ezo kyekibi. Njagala kusookera ku kyakugamba nti tutunule mu budget items tulabe oba papasi yegenda okugenda mu ssente ezo. Omuntu yenna omuvubuka ng'agenda kuwasa ng'agenda kwanjula najja kubuulira nti munnaye nafunye omukyala naye n'abakadde njagala mbasanyuse bandabe nabo omutima gubamuke ye papasi. Bw'ogenda ku budget si ye papasi. Omwana omu yandetera budget y'okwanjula ng'eriko $38,000. Kati ne mugamba oyagala kukola kintu abazadde bange njagala basanyuke ngende nga nzigulidde basanyuke. Twagenda okubala $38,000 ne tubala item abazadde ze bagenda okufunako nga zirimu $38,000. 38 gokka. Nga tekawera kakadde. Gomesi ya maama ebbeeyi yasedde waliwo atwala ebbiri eza maama we maama azaala omukyala era bamuweeki. Kati kuno kwaliko $12,000 era naye bannungi. Ekanzu ey'ebbeeyi ya sente $10,000 eye yaliko 6 $18,000. Budget ya bukadde 38 ne tugenda ku ebbaluwa y'omuko ng'erimu $5,000. Ate kambabuulire bannanga abateekateeka omukolo gw'okwanjula. Omwogezi omulungi kati wa ssente mmeka? Kati oli kwaliko $8,000. Omwogezi sijja kumwogera linje nange ndi mwogezi mulungi mukolere. Kakati ne mugamba nti ndaga ku item eya ebbaluwa y'omuko ng'ebbaluwa y'omuko eriko $5,000. Omwogezi 8 omukemeka 5 kuba biri senga omutajja wawo ofiirirwa ani gw'ogamba nti bannange omuko alina kubeera okuba yakuwaaki yakuwa omukyala 5 omwogezi nga buli gwatutte talina kasiru bagenda abantu 10 aliko 8 gubaga nti kuba ne boogera nabo waliwo atasobola kwogera kibaleesi bibe birala mwongera byongere kubanga muli beejalabi. Ne tugenda ku bbaluwa ya ssenga ebbaluwa ya ssenga nayo ng'erimu zigi. Omuyimbi eyaliko omunafu yaliko $75,000 sijja kuboogera. Kwaliko omuyimbi omulala eyaliko ow'amaanyi ng'aliko obukadde 2.5. Ne mugamba abayimbi baaliko basatu ow'E75 n'ababiri ab'amaanyi obukadde 2.5 bwe bukadde 5.8. Maama agenda kufuna egomesi ya $12,000. Omuyimbi omuwadde 2.5. Takulinaako Luganda si sengaawo si maamawo sengaawo akugaba alina egi 5. Omuko ne bamwongerako enkoko bagiteekako $3.5 $8.5. Omuyimbi ali mukadde 2. Omwogezi yakutudde egi baasa egi 8. Omuyimbi ali mu 2.5 tomulinaako Luganda. Ate kambabuulire nga tazze kuyimba emikolo mitono egy'okwanjula gye naali baddeko ne baleeta omuyimbi tazze kuyimba. Omuyimbi ekinene nyajja ne CD oba gwe mugalimba era yagamba plate tracker number 4 abaga nti nyimba n'amayiminga kati n'omusasula 2 presence ye nga takomye ku ekyo n'okutabula order flow y'omukolo gwe mwaleese okujjayo omugole ate wano nga mwakatuuka yaga nti ate nina awalala mbayingiza buyingiza naye ng'oluyimba lwakujjayo omugole flow olwedda agyonoona naye musasula. Natuukako awantu amu njagala kulaga bino sibyogera kugamba nti si kirungi muntu kuteeka ssente mu mukolo naye ebibbo ebirimu amapaapaali n'emicungwa epaapaali lya 10,000 ebibbo awo ne kiba nga kizitoye ate omusiri w'ekibbo n'ekibbo nga biriko 10,000 kye bitwala kirimu 10,000 tutegeera oba tetutegeera. Ningo oli musajja mubazi nnyo. Ate bw'otabala mu Bayibuli eyo giraba temuli kirimu nga si kibale. Bulimu bakibala. Abayigiriza baali bameka 12. Okate kwali kubala. Yesu ebyennyanja bye yaliisa abantu byali bimeka? Oba byali 3. Byali 7. Yagiriisa abantu 4,000 ne bagana naye abakyala n'abaana bo tebaababala kitegeeza okubala kwaliyo. Amateeka ge tugamba ge tukkirizaamu aga Musa gali ameka 10. Kati lwaki owayiriza nze nti nze mbale nnyo okubala kwatandika eno mu Uganda tewannabaayo nansi okubala ne kubaawo se bwe tutabala ekisooka tetuba bakkiriza ekyokubiri naawe oli mubale kituufu buli ekikuliko bakibala amaaso Katonda yakuwaaga gwe yawaasa tumulema era tumulabanga kyabulambuzi yeetaaga kulongoosa. So bw'ogamba nti olina kyogenda okukola mu nsi ya Katonda eno nga gwe tolina kibala nga naawe oli mubale engalo zino ziri ezi alina olw'omukaaga mulema
yeetaaga kululongoosa liveeko. So buli kye munaakola nga temubala. Nina ekintu kye nakoppa ku basajja bano abayima. Abayima okuwasaŋŋana kugulawo kampuni ya bizinesi. Okuwasaŋŋana? Kugulawo kampuni ya bizinesi. Kwezi bw'aba nona muwala wa Luyitale bamugamba ente z'anaaleeta. Ente ezo by the way nagenda ozibalamu nga ffe bye tutwala baga nti leeta ente nnya. Buli emu bwe baya kakadde bo obukadde buna. Kati okimanyi nti eri gye nakugambye mu bajeti y'obukadde 38 temuliimu nte. Tulina bye twakwata obukusu natuukako mu maka agamu nga baatutte entebe naye nga n'abaka abalala yazaala abawala be balungi ate ne bafuna omukisa ne bafumbirwa abasajja ab'obuvunaanyizibwa mu ngeri ey'okwonoona. Buli ajja aleeta entebe ziri awo enkuba ezikubira ku lubalazi. Zaagala okugyamu mu nju. Tebaafuna kizibu kyalina, talina nte gyanywamu mata. Bwe baga nti bw'otwala bajeti y'obukadde 4 nti omuzeeyi omukadde bw'alwala baga nti ono yasasula ye ne tamukubira. Era bakubira. Ate nno bakubira tukyazirina. So kati bali bateekawo ekintu kino njagala abantu bakitegeere bulungi. Bateekawo enkolagana ya bizinesi. Abayima. Kwezi ente z'oleeta. Owulira? Omwana gwe bakuwadde bwazaala kwe bamuwa. Okiraba nti muli mu bizinesi. Gwe kanya kuzaala nga bakuwa. Okuba bukubisibo ddadi tufunyeyo akalala nga bakuwa. Wane waffe we tuli abasajja Abaganda baga nti nina abaana 7. Nga wakati waliwo kirala kizaala. Omuvubuka awuliriza puroguramu eno twagadde gikola naawe oganyulwemu. Toteekateeka kutandika kuzaala mu mwana mu muwala wa munno nga yekka ekintu ekikazi ekizaala awaka. Funayo embuzi, funayo enkoko, funayo embizzi, funayo endiga. Ebeere nga waakiri ezaala. Naye gwe awaka ekizaala kyokka muwala wa munno. Yekkaga yazaala. Kyolaba nti nno omuntu yatugamba nti bannange abaana mba mubasindika ku masomero. Mubasindike ye n'ekikopo ky'amata. Wano tuga nti bannange abakazi abo bavuma. Gwe woofunira omuntu azaala kiri ekyente okubanga esobola okuzaala etta omwana mwanywa. Olyo kigamba yaba akuvumye. Nze kanti bagambe. In fact nga tonnaba nakufuna sente ziwasa. Nga tonnaba kufuna sente ziwasa. Ekyali badde ekyamagezi ate kufuna sente zante. Nosooka okula ente n'ogiteekewa. Okuwasa muleme kitwalira ku puleesha. Teri muntu afuuka expired nti ono atuuse mu myaka egitakyawasa. Aweddeko. Nga bw'oteekateeka okuzaala teekateekayo ekirala ekinaazaala nga si ggwe kibeera awaka. Era bakadde baffe bwe batyo bwe baakolanga olujja lw'omuganda nga lubulamu enkoko etakula ekisoboka. Ateekewo ekirala ekizaala. Gwe nakizaalizi ali omu mukyalawo. Nakizaalizi zaalinga nkoko awo. Ng'ayinayo embuzi ejjinga weeriri bano boozaala bakonsuma. Nakuga nti ekizibu ffe kye tulina kuteekawo baproducer. Naye nga tetutaddewo kuteekawo bakonsuma nga tetutaddewo baproducer. Buli lw'ozaala omwana oba ofunye konsuma awaka. Ayongera okutwala ku sente zo. Kati funawo ente nga yo producer. Buli lowooza nti mukyalawo waali badde omuzaalamu abaana abalala. Lowooza ne ku kyolina okuwa ente naye ezaale. Oli omuhima kyava akukola ekintu kimu nti akuwa muwala we naye nagamba nti mpa ente. Bw'oli batozadde bugagga bwe nga talina gwabugabana naye. Buli lw'olizaala buli mwana amuleeterako omuyana. Abakadde bazze tulabako bajja kuga nti ente tuziteekewa nga tebannaba nakutuula. Wano ewaffe munnange wakawonye nga biwedde. Omuntu atuuka n'okuga nti owaaye nti nina ekizibu. Ekizibu kinti omukyala agenda kuzaala. Omukyala agenda okuzaala tekyekizibu. Ate bw'aliba nga agenda kufa. Ekikifuula ekizibu nti otandise okulowooza ku konsuma gwagenda okuleeta. Naye ng'ate tonnatuula kulowooza ku producer. Omusajja alina ente ye nga yazaala matagali awo gaŋŋonga buŋŋongi. Talina nsonga lwaki tazaala baana 30.
gwe atalinaawo nte, atalinaawo mbuzi ezaala, atalinaawo nkoko ebiika, tolina nsonga lwaki weeyagala nti olina abaana 6. bw'oba tubazaala kubonaabono bazaala kubonyaabonya. Waliwo emikisa emirala egya Katonda, era omuzadde osobola kumunenya ku baana be bato nga ngeri gy'abalabiriramu. Abakuze toyinza kumunenya kuba si agenda obbawa emirimu, naye bano endi embi enenyezebwa muzadde. Kakati tulina okuzaala okwaza Buganda, tulina okuzaala okwaza ebika byaffe, naye kino njagala kyenfasayizinga okukigumiza. Topulaninga okuzaala nga mukazi we yekka yalina okubaawo akazaala. Pulaninga okuzaala nga waliwo ekirala ekizaala. Ng'ente ezaala, ng'embuzi waliwo embuzi ezaala, waliwo ennaku zino n'embuzi ez'amata, nga waliwo ekirizi ekizaala. Kuba nakyo bw'okitunda ate ogulamu amata g'ono konsuma ge wafunye. Aba yeetaaga okunywa amata. Aba yeetaaga okunywa amata. Bwe tunaakola ebyo tujja kuggwamu kino kye nayise extravagance, okwejalabya okutali kutuufu, okutegeka bajeti za okufulumya ssente ne miitingi z'okufulumya ssente ne zisinga obungi bwa miitingi ze tutuulamu okufuna ssente. Nakugambye nti ku National Theatre bw'otuukawo oyinza okubulwa w'osobola okutuula ku Lwokutaano oba tewabuukiriza nga miitingi za kufulumya ssente. Naye tolina kifo mu Uganda kyotuukamu nga kirimu miitingi ez'okukola ssente nga kijjudde. Ebyo bwe tunaabirowoozaako tujja kuba nga tugenda mu maaso. Waliwo ensonga eno endala nga tukyali ku kaawa. Pulezidenti Museveni agenda n'akwata obuwumbyanga n'abuwa mukoddomiiwe Lwaboogo atuyigiriza okunywa kaawa. Honorable olaba ekyo kyali necessary. Kaakati ekisooka ebintu bibiri. Ekyokukwata obuwumbi okubuwa Lwaboogo ye alina experience kimu kumunywa. Lwaboogo musinga okunywa kaawa, lwaki tema buwanzi n'enjigiriza abantu engeri gye banywamu kaawa. Alina competence ki. Naye ekyokubiri n'ekyo nja kudda, mwe bannayuganda mumanyi okunywa kaawa. Naye twamunywanga edda waka twamusekulanga n'omusekula. Kakati abayizungu baatujegewaza. Kwe twali tusoma nga tewali musomesa akitugambye nga waliwo olugambo luyita ku compound awo, emmwanyi bagikolamu amasasi. Tewali muyizi, tewali ssomero mu Uganda mu biseera bye nasomeramu naye wasomeramu olwo olugambo gye tutaaba. Baatugambanga nti bagikolamu obugango obwo. Naye waliwo omusomesa eyakibagambako ng'ali ku lubaawo. Kakati tulaba nti waliwo olugambo bagigulanga nnyo. Kakati naye ani yakigambanga abantu okubanga buli mwana yakimanyanga nga tekiri mu curriculum wadde omusomesa kisomesa. Abazungu tobalaba n'obayita mmere. Omuzungu yakulaba nga bw'onookwata ekintu ky'ayagala ennyo nga gw'osobola okukirima ye tasobola kukirima, n'okitegeera omugaso, tekijja kutuuka wuuli. Kakati gwe kuyisamu era naawe wano kyogedde n'omulala atuwulidde ajja kuga nti naye yakiwulira, naye tosobola kutuuza wano bantu newekiweera 10 ne baga nti gundi yakiŋŋamba, naye ate olugambo olwo lwatambulanga nga bwe bagamba nti Museveni yeefulanga kapa, era buli omwaga nti nakiwulirako naye toyinza kumubuuza nti ani yakyogera, gwe gwoyinza okunga tutandikire ku ye tugambe nti tugende nga tukirondoola. Kakati naye lwali lukwesikwesiiro lwakutiisatiisa, engeri gye yakireetanga n'akiteeka mu byalo, ekyo naye akyakyemanyidde. Kakati n'abazungu baatuteekamu eyo fiya nga kye baagala tuleme kukendeeza bungi bwa mmwanyi. Ogeza okulima no, tuzirime ate tuzeenywere. Senga buli bantu bategeera omugaso oguli mu kaawa ne bategeera n'ennywa ya kaawa, omuzungu taddamu kufuna ku kaawa ate tufuna ssente nnyingi kuba tumutunda wano awatali transport. Kakati honorable kaawa ono gwe tukola mu soya, soya yaba atya? Kaawa tukijja mu kigambo kiri kofi naye soya kofi. Kankubulira ekirala, waliwo pulandi gye saagala kwogerako wano naye nyinza okuwalizibwa ejjooke. Nze gyenywa kaawa nnwana n'abali mu restaurant oba abali mu restaurant naddala ze zitamanyi kaawa nga ziguze ekintu kye bayita Nescafe oba bikaawa ebirala bye bayita instant coffee nga zo zirowooza nti oyo coffee. Omuzungu okujja obuzzi mu hoteri yo ng'otundamu instant coffee tadda, ate oba otunda mmwanyi era n'akuwa instant coffee
nakugamba nkuwe konko oba nkuwere ejjula instant coffee powder naye alimu ekinoze n'ekitanoze actually yekyali badde kinogera kikaawa bukayinga mu luluuza kaawa yenna gw'oteeka mu kikopo nga talinaako lunankani lusejja kaba kaawa alina ebika bibiri bayirawe kankyogereko nga sinnadda mu kibuuzo kyo ekimu bakiyita instant coffee ekira bakiyita ground coffee ground kiva mu kigambo grind grind kwe kusekula kaawa omutuufu aba musekule bwe twamusekulanga mu bino ye mutuufu ensiika ye yetuleetera okuba nga nze nina ow'enjawulo mu nkooma kubanga ebyo byonna wano tetubimanyi kakati instant coffee si musekule era instant coffee baddira n'emmwanyi yennyini n'obikwata ng'obyanise n'ebikutanga ku ebiri n'ezaagenze mu ttaka ne bagenda ne bagikamulamu amazzi ge bakamuddemu ne gayita mu process eyeekwata ekitole ne gayita mu process egakaza ne gayita mu process egafuula pawuda kino kye bagikamuddemu ebikutta n'ebirala bayinza n'okuteekamu ebisosunku n'ebikoola by'emmwanyi ekyo kyo ne basuula eri bigenda nakufuuka bigimusa birungi nnyo kati abanywa instant coffee mulinga omusajja nga munywa instant coffee ate nga muli balimi bamwanyi temwawukana n'omuntu alunda enteeze ng'ate ye alya kafecce mu kifo ky'okulya ku kibumba kubanga owakafecce akwata omusaayi ennyama n'agitwala ne bagitunda ne bagimulyako nga bali awawooma mpa ebbango mpa akafumito n'ebirala ye n'ajjamu musaayi n'agenda n'abonaabona n'omusaayi oguzaayo agubumbe gwekwate agusalira abaana balye ng'abali ekibumba ng'ekibumba abatalunda baakimuliddeko kati omuntu yenna ali mu Uganda mu nsi gye bamanyi nti erima mmwanyi ekwata ekisooka ku lukalu lwa Afirika mu kulima robasita ekwata ekyokubiri mu nsi yonna mu kulima robasita ate n'oba nga bakunywesa instant coffee obuguyazibwa ebyo bye njagala okukuzaayo ku kibuuzo kye wabuuzizza nti kituufu okukwata obuwumbi asatu okugawa lwabwogo okusomesa abantu okunywa kaawa eno ye ansa si kituufu okukwata obuwumbi asatu oba n'okusingawo okubuwa lwabwogo okusomesa abantu okunywa kaawa naye kituufu okusomesa abantu okunywa kaawa ku muwendo gw'essente oguba gusaanidde ate ng'etteeka erya National Coffee Act 2020 limandate liwa obuyinza n'obuvunaanyizibwa ekitongole kye bayita UCDA okusomesa abantu okunywa kaawa kati lwaki bazikwatira baziwoole ekyo kyekyali ekikyamu naye ekyokubasomesa mu Uganda tukyali bajega nnyo mu kunywa tetulima kitwagazisa mu Uganda tubadde bajega nnyo naye ebintu byolaba ebibadde ebyanga okutegeera batusomeseza bisomese olunaku lwe bayita olw'abaagalana olumanyi nti ennaku zino lukyankalanya abantu tomanyi nti Peter Sematemba ye yaluleeta mwana wattu naye okimanyi nti lwatandika mu 1800 Valentine yali muntu n'ebyabaawo ye yasomesa lusomese bantu kyenjagala okugamba nti Sematimba yasomesa busomesa bantu nti mu lujaguzi so abantu osobola okubasomesa ne baagala ekibaddewo naye nga tebakimanyi nebakimanya naye basomesa abantu babasomesa nsomesa olunaku lwabaagala yaliwo ono n'agirungamu ebirungo bye n'agireetera omuntu okuba nti atuuka munno muga nti ne ku lunaku lwabaagalana n'otantwalako abutu n'otankubira ng'ekyo munyiivu naye nga bakitaabe ne bajjajjaabe babeerawo nga weeziri nga tolina gulunyiiza kubanga ono yakiteekamu ebirungo n'akisomesa abantu bakitegeera zezimu ku nnaku ezoonoona essente z'abannayuganda nga zizoonoonera bwereere tezirina kyezongerako tezirina kyezikola lunaku lwa ddiini abantu ssente bazoonoona bava mu bikolwa ebyetaagibwa mu ddiini ne badda mu bikolwa bya sitaani kubanga baali basomesa n'emmwanyi beyafu bw'ogisomesa abantu mu nsi eno egirima okuzaama abantu ne bayiga kati tuli ku kusomesa busomesa nno banywi tetunywa wadde ebitundu 2% ku mwanyi gye tulima naye ng'oggyeko okusomesa abanywi n'okusiika obusiisi kyonywa okyakusietinga balina kitusomesa kyova olaba nti omuntu agitwala n'ayongeramu ebitaliiyo
n'agikamulamu akawoowo kasupu n'agituddiza wano ng'eri ku bbeeyi y'amaanyi. Kati omuntu asobola okulya kafecce ng'amusasulidde ssente nnyingi okusinga ze yatunze mu nte. Gwe lwaki oga nti teyeetaaga musomesa okutegeera nti ekibumba kiwoomanga kafecce nga kafecce yo fotokopi yakyo just. So omuntu asobola okukwata ssente ze n'asasulira instant coffee gwe bakamudde mu bikuta by'obumonde nga babigaseemu ebimwanyi bye baatutte black coffee ne babikamula ne babikomyawo gulaamu ne bagimuguza omutwalo. Kitegeeza nti kumpi kiro emu gulaamu 6 n'azigula omutwalo. Kitegeeza nti kiro emu agigula emitwalo 10 plus nga ye baamuwadde omutwalo gumu ne yeeyagala, ate n'akwata ekiro ze 10 n'agulamu gulaamu 6 ate n'alaba ng'ekyo kye bamukoledde kirungi. Lwaki olowooza nti yeetaaga kusomesebwa nti gwe kino gw'okiwaayo ne bakuwa jjuule ate n'omusasula ssente zisinga sekula wano ekikyo okungunte onywa akakaawa akali fresh. So okusomesebwa kwetaagibwa. Era omuntu yenna awakanya nti waliwo obwetaavu abantu bannayuganda nze nange nga mwendi tuli mbutanta mu kutegeera ekinogezo ekiri mu mwanyi. Tuli mbutanta nnyo. Emwanyi gye basiika obusiisi ne bagikuwa nga bagisiise ne bagisekula nga wagitunze mutwalo ekiro namba, bo ne bajjamu obusaani obukebe 12 buli kakebe mu kiro emu ne bakakuguza mutwalo n'osanyuka. Weetaaga kusoma. Honorable njagala omalirize osiibula. Banange tumaliriza ate bumalirize badde manyi tutandika esaawa eweze eyadakiika 6 wantu twaze kwogera ku mwanyi yokka. Dakiika 6 ziweddeyo. Banange abatulaba mwebale nnyo mwebalire ddala okutugumiikiriza okwogera ku bintu ebyo ne mubiwulira ate ne mubitegeera kyetusinga okubeetaaga. Okomawo mu byobufuzi ate kati ndi muki oli mu byobufuzi gwe kyoga nti mu byobufuzi tebeetaaga mu balimi tetusinga n'okwagala. Era wano wajjanga mu byobufuzi nga batunga nti honale batusomeseeko ne ku mmwanyi atusomeseeko ne ku mmwanyi. Kati yiino era bino bye byobufuzi ebisinga. Bannange kambabuuli ebyobufuzi byonna bye tunaabeeramu ng'ekintu ekikwatiridde ensi yaffe tetukibeeramu mu byenfuna biri tubibeereramu bwereere era tujja kubeeramu nga bano. Kyova olaba abasajja b'emmanga wano okusanga omubaka wa paalamenti ng'ava mmanga eyo nga talina nte akalulu aba yabbakabi. Omanyi lwaki? Nti eri gye bakusindisa ogenda kugenda mataala gakumulisize okomewo eno balabire ku ddundiro lyo. Kakati gwe basinga okwetaaga eyatandika edda. Ffe wano ewaffe mu Buganda ffe tusindika abantu okugenda tukiikirira mu nkiiko zonna nga mu kitundu kyakiikirira temuliimu mulimu gwe bakola ye gwakola. Tunaddamu